sigenda kusula mu ddiiro saagala sigenda kujyawo okujjawo nga sigenda kujjawo namisango nkubuulira olwaleero nga gwe mulundi gwange ogusembayo okubaako kyenkugamba weesonyiwe amaka ga mwebe kwate ekkuba odde mu kyalo oba si ekyo genda mu mize ekyo gyewamanyire okukola kubanga waleka okutula ng'omwana omuwala nkulabula guno gwe gusooka singa mirembe addamu nakulesu nagamba oli mumutabula mu maka gange ogenda kumpulira ng'ofulumiza emiziina nti wangi yes wano wamwana wanyoko ebyo bigamba omulundi omulala njakukuba kana akantu nja kusooka gwe kulinnya ebinyonyi siinaku awo maziko baganyako birowoozo nali neeyo wansi kusente bwange abanange nza okutuuka eyo tugamba nti naye nagenza okutuuka nga gaali siwakubaganyako birowoozo gwekyoba omanya ensonga zonna omusajja gwamutekamu sente si otekamu sente kale weebi naye kyobadde owereza bagezanti nga obusimu obusente kale naye amuweereza ezange okunkolera ku bintu byange afoloti yajinguli mbadde si muno gwoyagala kumuwa omusajja eri wakati yatutuliza naye wakati gwoyimiridde otya bangaani aninze dami gwe muntu gwe badde nsuubira nti baba baawo b'osanga banneebuusa gwolina okumpeera obujulizi ate mukolera obujulizi nze nkumanyi ojjukira nti nakubira mu musajja kubanga gaali oyo nzijukirako ennyini wamugamba ng'atutaddewo ababiri n'abamubuuza nti alondeko n'alonda nze golowooza mukyali kimpisa nzize nina empisa mukwano olaza ekisenge kyekimu enyumira omusajja wamuwona ebintu ebiragosimamanyi singa oneebaza gaali mufu watemamuuzake nakusina singa baneebazizadde namuwonya mulo olina okwemaliza okuga kubituka otameroni okwemaliza okuba n'ekitiko bakirunda bakirima kibeerayo eyo kati nolanga okikulako lunaku abakazi b'Uganda bamuli ku kizibu anti ndina okugira omusajja tatoma naye kati nankimanyi tolina abina naye kati nze nina omukyala abeera eyo Uganda kati nakuliraembera kati gwengeri gyenkolamu ku bbanga lyomaze okyalafuludde olina kutandikira ku zzibe tolina kyolinawo ate olina kati obeerozaawo nga gotolina kituko nolowooza naye kati kati gwengeri gyoli nti nze jjukira ndi wafudozi ate yafuziako 2.7 atandika omusango gwengozi wayo gwe ngolinaaomusango gwe nga bwekulaba amakugambize ndikyaliwo nti nkuweyo kasente nga bwe nazandiroza twagize nazo nkufulirayo obuntu totandika kunjirira oyo kasiya olabonyeri bulungi genda nyako obulondezi gyenkuwagira obalowooza ebitole ziba tekamugongo kati zozibazitya nifulabanola bangaki abantu kati olwali lundi ngenda olunaku olina okutambula n'akadomola goba ogenda okutambula obaokata kati kyogala natwala tolina magezi emirembe gyakeera keera lamu kyebize manaja oloonya manaja kyola yogera yambwa mwami ki omanyi kyo bannamugobye naye mirembe kutunulira kale nekusasira tusasize kubanga negyokwenda nawe singa kati nkugobayo naye bwendowooza kale ebbanga lyetumaze nga tuli bamukwano nenkulekeramu ako kakati mirembe
weekwata ne weegatta n'ekino kinnange ekisirusiru kye naloga ku street kijozimba ne munzira emabega kwegamba ne munkolako olukujjukujju lwonna ne mefuna mulimu enkwezi bali mwegabangudde mukoze buli kimu kumbe omukisa gwankeera keera Nampijja omukisa gwankeera bali babalaza kuza bali banaaza kayayana kakati buli wempita banjayanira buyayanizi munnange mbanja awo nyinyi wabadwa nganze ngwampinso kola mu office jola gambe sibukaida bolooza abantu bakusiriikirira baba tebategeera abo bategeera muli basiru munnange tuba tutegeerwa kuba abantu abamu tubalekera bulekezi ndowooze nti muli bagezi kera kankubuulira kankusomesayo ekintu kimu tolina lukusa lugoba ku mulimu eno ofiisi nagisasula connectinge ku mulimu kati sibwe bakama bange temusobola tuli that is why abamu tubawa emirimu abalala tutabawa kaida tumanyi bulungi ensonga lwaki oli mu ofiisi eyo weetwale wa William nakozesa lwakuba oyagala ofuna emirimu tusooka tubimanyi lwakuba tusirika busirisi ne tutagamba ate kankuleete twakimanya dda ne bwewatya n'otwecyangirako n'otuvuma obwa malaria nga bwe twegabangudde nga tukimanyi gawatukola lwakuba luyagala gwe tusooke okufuna emirimu afe otuyite bakisengo twabimanya twina tukuleka bule sikoma oli mukwano gwaffe eyo ofiisi gy'olimu wawanga mpambe aliye gukuwa omulimu taliyakuwa mulimu wajja ne weewaŋŋamya mu ofiisi lwakuba omusajja amala okutwala ebintu byo n'atabaako kyakolera kogwenza ofiisi nja gitwala kifuba era ogitulamu lwakifuba tebakubanga olitwala omusanvu omwezi ekituufu okimanyi ku mutima ekintu kimu kakanako ng'omukyala yenna bw'abeera ekyo nagenda okusaba omulimu gogo oyogeriye muwamwe kale omanyi abakazi buli mu baalina nawe ne weeteekamu maama kambe newewe nayo yowulya mu omusajja w'abangi neddaddiya kakati nange kambereko wati newulya nakasijja kampi akona kadugavu kalinga enziro nange kanjagala bwomu guleeta omwambira nga nubani galimwo ate nogulya weguvebenga somanyi oba oyigudde eddalu besiwa okuva ddi leka nkuwulirako gwe wantama ate ko singa nsobola okuteekamu omuguwa nandikukutaddemu bane Josephine wantama buli wakulabako nepyanjagala neegoge nakuleetagala buli kyendidde ekize naye neeyambayamba ku nsonga siyinza kwegoga buli dakika kubanga olinga measles ozunga busunzi oti buli dakika nkulabako kakati oŋŋamba ki ate leka nkuwulireko Josephine bayiga wengenda mpola ate kwanza William mzansia mfaktoleyo kwanza chichi simba yambala onyume siko nyumye oyamba ogenda mu factory nefusiko nawe tonswaza waleberamu okukomba box kati kubanga abayita wano buli lunaku obalabe chikuwa moliba genda osaime ebiranga bitwale kusikiza n'ofanana factory ukwe siko kolaboti akale batwaleyo enyambala yetukanaza ate nange mwenyeni asikalindawo obulamu oyambadde kyekyo ebyo ebikukujulira ogenda otwala mu ofiisi ogende mu factory ndulaba ndaba yunifoomu z'abaana tetutegeera sigala mu bwasikaali okebera abantu nze ne kandirepozo tetuli bebamu bwe buzibu bwammwe mbuuza siiko nze tetuli bebamu nze kuteeka okwentuna totulako situlako nzikiriza kuba nze nange enyambala yo nakembulamu kyembuuza eno gyolaga bankwata appointment okufa obufu ng'ani agikuwa ani agikuwadde William kenyini komanyi masiga gakabane malamu gamasigeragera mu factory kyembuuza mu factory eriyaliyo kati naawe era tewesooka era naawe era ogenze bakugatte ku mugeto siiko tewaka ofumba emmere yo okomba ebokisizo enyambala yebulamu
ebulamu nawaka laba byosibya ku mutwe biringa binyere by'abaana okumulamwa tugende tukwerekereko siiko genda nja kulaba